twagenda kusimba omwezi kuwezi alimba sina eri eyo yenubowa omwezi oba wiki satu yenubowa Sebaduka Faizo, Chairman C1 Worker Agency B. Tuvumirira ebikolwa bino eby'abavubuka bano ne tukubiriza abawala ebiseera ebisinga okwo si buli muntu nti bw'akuga nti nkwagala aba akwagala kati omusajja ono yuuno yakatta abawala bana ekyamazima ffe ebitundu byaffe tusula ku bunkenke abantu nga bano enkola eyo tugivumirira omuntu ng'ono yeetaaga na kalabba era kyatukola bubi eggwanga okuteesa nti akalabba kaavaawo oyo okumusiba obusibi tekimala tukubira gavumenti omulanga ne pulezidenti Museveni azeewo akalabba omuntu akwatiddwa nda lesiti atibwe kati tulina kyetufunamu okumusigaza talina kyagatta ku ggwanga tuli banakuwavu nnyo omukyala nnyina w'omwana oyo ow'ekitende ffenna abakulembeze batufulya ddala abanaffu ennyo naye abawala tubakubira omulanga edda bajjajjaffe baatukubirizanga okugenda mu maka ge tugenzeemu batufunira abakyala naye si buli muntu nti agenda kwagala kuba bw'otunulira omuntu kati ng'oyo akukwata nti akwagala talina kyakwagaza mutemu n'ensonga gyawannafu mbu yali alidde sente zange ate omulala ki ekyamusa nti ekyamusa yagaana yagamba agenda kundoopa can you imagine tubivumirira tukubira abawala bonna omulanga amanya n'eddoboozi ezebate Bashir defense webweya nebaza Uganda police ne intelligence ne police ye Kajjansi ekowaayo okunyinyigira wamu okulaba nga tunyumyumenyi w'amateeka ono okulaba nga tumukwata era atulaze nti yakatta abantu banna sofa eyakasembayo okutta tumufunye agenda tulagawa we yali agenda okuttira awalala ebwe yali attayo enamulanda okulaba nga tufune obwenkanya abantu abo naye nebaza nnyo polisi ya Uganda intelligence polisi ye Kajjansi ne mukama wange afanye katusabe nze omanya gange ndi niwaga bayizaaka natuuka nakwana omuwala omuwala bwe yanyiza nimunanyiza nakwana abasajja bala ne bamukwana namusaba n'omusajja omulala nimutta yali alina mukwano gwe era naye mukwano gwe nanvuma era naye namukwata naye nimutuga nimutta wali omuwala omulala gwe nali nkeera ku makya kutwala saa 12 ekitende oyo omuwala naye natandika mukwana bwe nakoma okumukima saa 12 kagenda ku mulimu era nasaagaaya amuwerekeza oyo gaayi we yavaawo naye namuteeka mumotoka nanyiza naye namukwata nimutuga naafu eyo bakama bange ebigendere kubakwana ne banyiiza kubakwana ne banyiiza bana obatutya mbaduga amanya gaabwe nejobasanga okola otyo batuga mbatuga mbatuga butuzi mu bulago bwensanga mukubo obateekawa okubasuula ku kubo ŋŋamba nga obakwata obakwata oliwa mbeera mu motoka motoka eriyo
chigege. Chigege. Taki siyani yo badovuga. Yeah. Obera weka obera na wala. Kati njagala okole bote. Yogera stroke na nabo. Mutaki saba deolo ni gudu no ya Ivani. Be wakama banga benkola na wala. Okola na wala. Tufuna mwosi siyo na. Sisi yu nsa. Nedamu kama wangu. Kwa wali mwosumu. Kati yogele mitundu mwobati mwa sura. Chikunda wemba sura rubuwa. Nuluwa wakori tesipa maketi ya walala na mwosura ili kuchechibu. Umulala na mwosura wali. Kumezi nui rea. Wali kuzante. Umulala na mwosura kuchega. Na yu watakira wa. Mkari zao tesamu. What about the entrance? The repair, they don't know for where. That's how it is. I mean, no more money. The cartoon was all of the German Salama Road, never did the other one. But you put it? Yeah, I'm sorry. Too many were Ogambye kwano waleto kwala. Kugira niyo. Kwano waliwo mujje wono. Yogera niyo. Opiyo. Omwalo no bali bamuyita. Sandra. Wa mutirachi. Nali ndanse mu kwana. Yogera niyo. Nali ndanse mu kwana girlfriend wa. Umusanga ne gayo. Kumsanga ne gayo wa mutira wa stende wali ngo mutira wa kutaka wa ni moto ku moto kaji taxi yani wakata bawala babeka bana yogera nyu wakata bawala bana bonango batamuzitema kati uno bamuyitani kati wana wali wo mwabalala baliwa I'm going to go to the taxi. But let me get for you one. Come on. What you do? Open your hands. We are not for press conference, Omar. Have this man. Have this man. We are not here for press conference. People have diverted him to press now.
for him you can even go. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.